mozebwa mu ggwanga waliwo bino babiyita ebimansulo byabeeranga eyo mu batamiivu mu mabaala kiro naye kati TV muzonoonye TV z'eggwanga muzonoonye eno radio anti eno ne radio waliwo ezifuutula ebigambo omukulu avunaanyizibwa ku byempuliziganya akola ki mu ggwanga njagala okutegeezwa oyinza okuba nga otudde mu ddiiro lyo n'otunuulira TV ku ssaawa nga nnyaawo n'owulira nga tojja kugamba baana mujje ku TV n'owulira ekizibu kakati biri byabeeranga mu batamiivu Mwami John Bukenya fake ya radio egenda okutandika okusunsula ebyempuliziganya yo tegenda kuwa na programs esitaza egenda kuwa ne program okuyadda ku politics education entertainment analysis n'ebyala ebiddako future stories era nga yakola ki yakuyigiriza egenda kubeera ku online tujja gisanyukira online radio era togenda tuwabulawo gwe tuwabulawo wadde tunaba kutandika netwe mu weeks ngezi sikinaako buzibu ekyo naye abavunaanyizibwa ku byempuliziganya mutuveeko muwonoonye ensi yaffe muwonoonye eggwanga biteekebwa ku mativi bifu tondekera so mu ddakiika nga 5 twogereko katono nnyo ku mbeera eyali embalala ekibiina kya DP okulonda pulezidenti waakyo ebyaliyo wabiraba emumi yanyooka Sabamali yasasula miliyoni ze10 batuuka bali nga bamugamba empapula ze teziriiyo kiki ekiddako ekyo ekikolwa ekyakolebwa embaala mu kibiina kya DP kirekawa politics naddala mu opposition nanti njagala obbategeeza nti waliwo ekintu kye tutambuliramu kye tutamanyi opposition mukama wange yabagamba nti okutuuka 2026 opposition tejja kubeerawo 2026 opposition tejja kubeerawo kakati politics wa Uganda alimu byanfuna it is not service delivery wabula tufunira wa gundi nze nzija kuba kansala ovaawa oyina kiki ekikutunda mu bantu abantu bazuka buzukusinaga kati ndi kansala wa Kate anti kakati oli olusibwa akazigo ng'afuluma kubanga amanyi okujerega amanyi okuvuma ayina abamugoberera ng'agamba nti nze kwesimbawo politics wa Uganda yandibadde ava mu bantu abayina emikulo oba kye tuyita ligase nti oyo mwami gundi amakaage gali gundi azaakola bino ayagala kifo bwe kiti kubanga njagala okutegeeza nti waliwo okusoomoozebwa omusajja afubutuka mu kazigo kaawo n'agenda n'akuba olulimi n'afuna bwe yeeyiya kakana ng'ayingira ekipande batujjuliza ebipande ku miti gy'amasannyalaze nze naganye okutimba ebipande kubanga abange bammanyi seetaga bipande abange bammanyi oli n'ayira nti ayingidde parliament nga bakuva mu ngalo mu nnaku 20 zibeera 24 ezikolebwa mu mwezi 24 26 afuna obukadde aga n'allowance omulala negwa omusajja oba omukazi eyaliwo ng'okuba obudodi oyimba oli ku kkubo nga nengatte ekutuseemu sole zino zikutubukutuka amazima gennyini akalonde kagwako nga tozeeyo namulaba naye kati abamu basaasira kaakati kati abantu abakuba akadodi kaluluka Nalukola osobola okunoonya Nalukola okuba nga tazeeyo gye bali kati Nalukola onoomusangawa kati taliyo mu palamenti bamugobayo njagala okutegeeza politics wa Uganda palamenti ng'ogenze kuhijja kiringa anti kati Nalukola nze sinza munenya era n'embeera Nalukola gye yafuniramu akalulu abadde tannaba kutereera tuyinza kunoonya Nalukola naye tulina ababaka ababadde mu bisanja mu system emyaka 4 ebisanja 4 ayi byonna bajja kuyogera abantu bajerega Nalukola musajja nwanze nali mpagira wa NRM Nalukola musajja yatusinga tukkiriza amazima gabeere mazima Nalukola yatusinga naffe ne batukuba ebigale alhamdulillah Nalukola yatusinga naye ekyembaala kino kirekawo opposition kubanga tosobola kukaswa miliyoni ze10 n'otwala n'abantu ne batuka ne bagamba nti empapula za Sibamala teziriimu kaakati awo wonna ye politics gwenkulaze nti kati ono yaleeta entuufu yaani Mao
ngavuganya noli gwali avuganya naye mwebafu kwaliko Lulume Bayiga kwaliko Sebamala kati Sebamala batuuka mu nomination wali ng'empapula zibagamba mbu teziriiko ng'ani azikeberera mu teziriiko zasigaddewa kaakati okulonda kutuuka Mao alaba nga Lulume Bayiga amutwala 80% ye ngoba ali mu 50% Mao ngakolawo sasage abasachwiti nga babbe box nga batukoleka kati bagenda okulangira nga Mao yakola kakati ebyo bifu wekiba kisoboka buddibwemu bakomewo wano bafune babuddiramu kisoboka okuddibwa ate nga bagamba mbu Mao yomu ne kisentebe bw'ekibiina kakati awo waliwo obuzibu era nze ntunya politics nga bamuzanya nendaba nga tuli mu byabo kadingo kakati olaba ffe saidi ya ffe kyetwafunye ekizibu era ekigendo tuyete obuzibu singa tunaabanga tetukoze nnyo nino ebyakamwefu biraba abantu bajja bwekiriyo kyenjagala okulaga nti kati ono abadde awagira ono oli bwasinga oli tosobola nti bali bajja kwegatta ku bano tekisoboka kati olwo pate etemeddwamu kati waliwo n'abajja okulonda kifiiriza era kati tulinawo DP Mao tulinawo DP Sebamala okiraba kakati bwe tunaaba NRM tetwegendereza nnyo enteekateeka eno tetwandigiyingiddemu sima bino ebyobumyufu ebyo biraba ebyo bigenda kwongerawo kwonoona obululu bwa pate nti bw'oba olina abakugoberera namba ekugoberera nze bwe nnaakuyitako oyinza okwesanga ono aboono layini eno nga tenneegasseeko kakati awo wonna waliwo obuzibu so wandibaddewo enkola endala ate kati amagezi bageetaaga agaffe kati kankulage gwolooza nze nedda wulira John Bukenya okwetikka ebipande by'abataasoma nendaga nti saasoma akulembedde bataasoma naye nga bwe nkikunnyonnyola oluvannyuma okitegeera okiyita kyangu nze buli lwempita bampita sima ya serebu eyo NRM ogiraba erina simanya seeke erina neeke simanya ebiki kankubulye batuyite batwebuuzeeko bateekewo komiti mwe tulina okuteeka ebiteeso ebirowoozo nga bwe nasaba bano 2011 tukyuse kalikulamu ne baleeta eno etakola mirimu tegaba mirimu era baasemba nakyo kalikulamu terina wegabira mirimu so ffe twali tutegeka era njagala okubabbirako katono nnyo ku kintu wali mu paliamenti nti nze bwe ngenda mu paliamenti bwemala okuyingira paliamenti ekiteeso kyange ekisooka ku mmeeza wali kukyusa ministry of education byesomesa abaana tebiwa baana mirimu omwana n'amala university n'omusanga ng'atambuza popcorn n'omusanga avuga bodaboda nze kyengenda okukola ekiteeso kyange obwavu obubali mu bannayuganda nsomesa y'abaana naye lwakwa mwami John Bukenya mutusuubiza nnyo nga temunnatuuka eri naawe ofaananenga anti nedda wulira nnyabo nze sibasuubiza sente ngenda bawa sente naye mbasuubiza magezi kukola tukyuse ebyenjigiriza omwana primary level asome kusoma kuwandiika kubala ebyabisoma abiyige ayongereko n'oluzungu mmwe kyemulowooza nti kyabbeeyi okwogera oluzungu kyabbeeyi ayogere n'oluzungu siniya wanu omwana wa Uganda ayina kusoma mulimu kyabbeeyi ki kati bwe naayogera Olufalansa kati bwe njogera Olutooro kati mbuulira olutongoze mbuulira olulimi lw'eggwanga olutongoze tebola tutambulira mu mivuyo tetulina olulimi lw'eggwanga tetulina olulimi lw'eggwanga national language teriiwo nga bw'olaba Kenya ekozesa Luswahili Tanzania Luswahili ne parliament eteesa mu Luswahili tutongoza wali anti abeeru baatusiruwaza nnyo obudde kati bweŋŋamba nti nedda kankulage kandagoli 1 etegeeza ki nedda 1 etegeeza ki etegeezeemu 2 kakati ate oŋŋamba otya ku makya mbu 8 am 8 am lwaki toŋŋamba 2 am lwaki toŋŋamba ti 7 am 8 am munoŋŋamba nti 8 mbw ate zibeera 8
tulaba nti byakubuzaabuza 8 zibeera 2 mwate zibeera 2 kakati tuzibeera 8 kakati waliwo okubuzaabuza wali olabye bwe njogera north otegeera ki mambuka ate south makiriro river Nile eragawa je yagala aneda eragawa egenda Misiri yali ludawa tali mu mambuka kati ombuzaabuza otya wali olabye amazzi wadde agalinnya step emu nga gambuka mwamazi river Nile ate egenda Misiri kitegeeza erige Maserengeta eno mambuka amazzi gava eno ne gadde eri ne tutumye kyabazungu kyebatulekamu tulowooza tutegeera nnyo tusiba amatali tulaba nti tuli baakabi tewali bwakabi Uganda tulina okukyusa ebyenjigiriza mu 1907 nabagamba luli bakebere ku Google China Japan Korea ensi eziri ku eziyaawo kugenda kuzino mchina yajikwata okitegedde yakyusa ebyenjigiriza mu 1907 ne bava mu nsome y'abazungu ne batandika okwesomesa ebyabwe era tunya ensi eziri awo zikula ku speed ya waggulu China mwana mtone nga yamanyo mulimo bulungi nnyo anaffe wano ebyo bitono obiraba abaana nga bazannya awaka bw'oba oli mugezi omanya buli mwana kyasobola okukola ow'omupiira ojja mulaba afumba emmere ojja mulaba asamba akapiira buli kimu oba omulaba omwana kati balibo kye bazimba mu mwana kye bamulabyemu naffe tukyali wano tusoma Napoleon n'obabuuza product ye Napoleon ye Uganda eruwa era ekola ki tasobola kuwa answer yakulaga nga Napoleon simaya French Revolution iki Uganda bituyamba muna Uganda ina wayambirwa French Revolution tukyetaaga revolution ya Uganda lwaki tetwogera kweriwo kukiriwo kati history omutakyasana kusomesa baana baffe obwongo tuttira bwereere omwana n'akulaga amaze okusoma oyo alina degree political science simanyi bakyabisoma political science dala political science ayino political science waba certificate bebagisoma si ba degree kati kakati political science kyembaazi zaayo ziri luddawa omuntu mwana agenda afune mukyalina okukola ku parliament wana Uganda education system tugikyuse John Bukenya ssentebe w'ekibiina ekirwanyisa obutasoma n'obutamanya mu ggwanga ensonga zirambudde bulungi nnyo olwaleero era yakakasizza nti okwogera kwa ssentebe w'ekkulu yayogera nti 2026 tewagenda kubeera opposition mu Uganda noze namwe emivuyo mugira bagiri eno giri eri giyeno mbadde mmanyi nti ewaabwe yo tewali miyitirivu n'eŋŋumi gyeziri naye olaba nabo balina emivuyo n'eŋŋumi gyeziri alhamdulillah twogereko kati nnyo tusiibule abantu twogera kwa President Museveni kwayogera recently yes yayogera n'alaga nti ensi yonna ntebenkevu wa creating emirimu ebyenjigiriza bitaratibu ebyobulamu alhamdulillah amakubo kyekyo okwogera kuno kwa president mu bufunze bwa dakiika nga 4 wafunamu kyakuyiga ki weewaawo mukulembeze era bw'atyo ng'omukulembeze bwe yalina okwogera naye nga waliwo ate ebiba bibulamu ebyogera okwongera okwetegereza kyekyobulamu njagala okutegeeza olwaleero yingira amalwaliro esookera ddala ffe kati ekisa kyatuweddeko ku bubbi obuli mu malwaliro nze sikyasanga muntu n'engwirana kumuyamba mutwala mu ddwaliro ate nti oluyingira eddwaliro olina okusasula paakingi oleese muntu avaamu ogenda ng'ekijegere kikuluma ekyo n'okisawa eyo bizinensi n'oyingira mu ddwaliro nga oba olumizibwa ekintu buli dokita gw'ogenda okulaba olina omumusasulira ssente ekyo kiri ku malwaliro gano simanya ge tuyita ag'eddiini ogamanyi mu malwaliro ag'eddiini ago buli w'oyingira lwaki omulwadde omusawo tamulaba ne basalawo kimu kyono alina kufuna kino olina kumala kusasula balyoke bakukolako n'otunuulira obubbi obuliwo omuntu n'afiira mu ddwaliro eryo n'essebo olina okusasula ezijjayo mayiti zonna olina ozisasula lwaki waliwo omukyala azikuwerekala omukyala yadde atraininga ku tiktok okwo yafiirwa bbaawe mu ddwaliro erimu ekisi kiryogera Lubaga hospital naye kati balemera mayiti ya bbaawe bagenda myezi 2 okiraba bamugamba mbu asobola obukadde 46 agenda kubujjawa era neyebuuza agenda kubujjawa yabadde ku intaneti okwo ng'atulendeza naye ng'ate agamba bbaawe badde bamujjanjabira awo n'afa kaakati obwo bubbi
era tusaba gavumenti eyingire mu ekyo omulwadde bw'afiira mu ddwaliro tewali kusasuza mulwadde eddwaliro terina life insurance y'abalwadde teribeera comprehensive n'embeera yonna esobola odituukako oba omulwadde ng'afudde mubadde mubanja emitwalo 8 oba miliyoni mutwale ebyo mukwatako bwe mubadde mujjanjaba babasasula insurance basasule naye obubbi buli mu malwaliro tusaba gavumenti etuyambe ku bubbi obuli mu malwaliro bw'ogenda wano nti erinnya linuma oli wanyonya ate wano nga siwulya kano genda oyo omaze omusasula genda ewooli n'oli ojja musasula akebera nti bikulumira buno obubbi buyitirivu ensi mugifudde bizinensi buli kantu konna akaliwo ka bubbi ensi eragawa era nze nina kyenjagala mu maaso eyo nze na bino ebyokulonda byonna njagala biveewo njagala biveewo biveewo Munnayuganda talina kyabifunamu addeyo ku nkola ya kinnamagye oda bino sima kansala biki byonna biveewo byonna biveewo tebirina mugaso gwobifunamu ki kati gwali anakulonda nze anti kati gwe mulembe oguliwo oyagala bamala okulonda then biveewo gwe mulembe oguliwo naye nze sisalwa kubanga nze njagala kukolera bantu sinoonyaayo ssente siri bubi anoonya nti noonya mmere ya leero no naye obubbi obulyake eri obulamu bw'abannayuganda tusaba babeerewo ekikolebwa situwagala kuddayo kusasuza muntu afudde ssente mutuyambe bannange gavumenti mutuyambe minisitule ya health tuyambe omuntu n'afiira mu ddwaliro lyo n'osaba tibaleete miliyoni 25 miliyoni 25 nno nga tekuliko kati nga mmwe bazika mu keesi tekuliko za keesi oduka ku keesi naye n'akusaba obukadde tusaba wabeerewo fulumya maiti ku geti y'eddwaliro tusaba wabeerewo ekikolebwa tukoye nti omuntu yafudde mulina okusasuza omuntu oyo olwo eddwaliro lyo liyambako ddi ku muntu era n'abalwadde nze mbakubiriza tugende wakiri ofiira mu ddwaliro erya gavumenti kubanga gavumenti tejja kusolooza naye gano amalwaliro aga private ago mabbi mazibu aga gavumenti tegasolooza mulamu tegasolooza ofudde oba oyagadde oyinza okulaba engeri yabakwatiddeko abakusuliddeko kasiimo naye amalwaliro aga private mabbi waliwo akantu kaali katambula mu biseera bya covid nga bana abaziika abantu basaba abasawo babafunireyo emirimu mutufuneyo teriyo mulimu kitegeeza ki nti omusawo ono wa private ye tajja kufaako bw'alaba nga tokyalina mulamu ng'akuwa bali nga bakutwala nga bafuna ssente waliwo okunyigirizibwa kwa abantu mu covid bangi bandibadde tebafa naye obulyake n'obubbi naye nedda anti amaanyi kati gavumenti yo kyekola erina kuteeka amaanyi ku malwaliro gaayo abantu basobole okuganyumirwamu bagaganyulwamu abasawo basasulwe bulungi bajja tuwa saavisi tweyanza nnyo tweyanzege omulabi ali ku kyano yaffe kyamaanyi nnyo ndina omwami John Bukenya leero abadde mulalamu kondooza si ewa bulijjo tewerabira ku subscribinga tewerabira ku likinga sako n'okusharinga tewerabira nti Kiyabu Radio eri mu kkubo ejja essaawa yonna ebeere kutukako ku ssimu yaawo wooli tuli located ekyebandaawo naye essaawa yonna tugenda kuba tukutukako akagambo akasembayo naddala mu bantu bo abalonzi bo abakulondedde abalenzi olayire abalonzi bange mbakakasa nti nzija sigenda kukyusaamu nzija nga bwe nabategeezezza ne bammemba b'ekibiina ekirwanyisa obutasoma n'obutamanya temubuzaabuzibwa ne muva ku mulamwa gwe twasalawo twabadde n'olukiiko tabamiruka okwetoolola eggwanga lyonna ne tusalawo nti telwafudde tewabadde nga lwamawona ffe tukkiriziganya tukwatagana ne tukkiriziganya bwe tunaaba tufunye headquarter we tugenda okukolera tujja kukolera mwami Museveni naye bwe tunaaba tetufunye